Omwezi oguwedde ministry y'ebyobulamu yalangirira ng'ekirwadde eky'Ebola bwe kyali kibaluseewo mu ggwanga era nga kyasinzira mu disitulikiti y'e Mubende wamu ne Kassanda. Kati olwaleero ng'asinzira ku Media Center mu Kampala, Minisita w'ebyobulamu Dr. Jane Ruth Acheng ebigambo bye bivvuunuddwa Dr. Henry Kyobe ategeezezza nti omuwendo gw'abantu abakakwatibwa obulwadde buno guweze 19 nga kuwakafaako abantu 30. Ono ategeezezza nga ku bano kwe kuli n'abasawo 6 abaakafa. Abasawo abebika enjawulo 15 nga kubo 6 baakafa. Achenga ategeezezza nga bwe watali ddagala lijjanjaba Ebola ekika kya Sudan wabula nga waliwo eriri mu kugezesebwa nga lino ligenda kukozesebwa mu kugema. Ebyo byobulamu era egezesa vaccines 3 nga kuzo kwe kuli emu eyakolebwa Oxford mu United Kingdom, endala ba Sabine eyakolebwa mu United States n'endala Mark era from United States. Ng'ekigenda ky'okugezeswa kuno kwe kulaba nti esobola oku vaccines osobola okuziyiza obulwadde bwa Ebola mu ba contacts abantu abeeranga bali exposed ku bantu alina obulwadde. Ku ky'omuyizi guno yasangiddwa n'ekirwadde eky'Ebola, ono ategeezezza nti ali mu mbeera nnungi ddala era ng'afuna obujjanjabi mu ddwaliro ery'Entebbe. Omuyizi omu ow'emyaka 13 agenda okutuula ebigezo ali mu ddwaliro Entebbe gy'ajjanjabirwa. Nenga report jitwafunyo kukuwa lero nti talibubi chuchiza edabu anasuka tusobula kudayo kubanga akole ibigezo. So metugenda gagala na yenga abana abali n'obubonero mudwa lero abana abali contact mu masomero gano n'abazadde baabwe twabasabye abaana basigale awaka. Ono ayogedde n'okubaluwadde aba Ebola n'ategeeza nga gavumenti bwe balinako obuvunaanyizibwa okubaawula wamu n'okubalabirira era nga tebagenda kukkiriza bantu kweyawula bokka awatali gavumenti. All contacts in Kampala will be quarantined at government cost at designated places for 21 days to limit further spread through secondary transmission. Achenga asibiba na Uganda okugoberera ebiragiro by'abasawo okuva mu ministry y'ebyobulamu okusobola okulemesa ekirwadde kino okweyongera okusaasaana era n'asaba n'abakulembeze okuvayo benyigire mu kulwanyisa ekirwadde kino. Appeals to all of you to cooperate with our surveillance teams, the contact tracers who are the village health teams and the health workers. If you have signs or symptoms of Ebola virus disease, please report to the nearest public health facility. Ronald Chwesi yakusakidde gulire lino ku Rocket TV ya Malindirire.